بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام kwebaza ekitiibwa Allah ورحمة tabaraka الله wataala وبركاته. akyatuwadde obuwangazi n'otutuusa wano mu mwezi gwa Ramadhan wetutuuse ennaku z'omwezi 29 nga luyinza okuba lulusembayo mu mwezi ogwa Ramadhan. Tumusaba Allah akize ibada zaffe zitukoledde mu mwezi ogwa Ramadhan آمين يا رب. min as-siyam wal qiyam was-sujud war-ruku' wad-du'a wal-istighfar wat-tawba. آمين يا رب. Kakati bwe tuba nga tuli ku njegoyego y'okumaliriza omwezi ogwa Ramadhan, bino wammanga bikulu. Maadha ba'da Ramadhan, kiki ekiddako nga Ramadhan ewedde? Maadha ba'da Ramadhan, abantu basinga balowooza nti Ramadhan bweggwako ne ibada ziba ziweddeko. Kati nno njala kutegeeza nti okuggwako kwa Ramadhan tekitegeeza nti ne ibada ziweddeko, bal ibada zisigala zitambula. Era bwe tumala Ramadhan ekiddako almudawamatu ala al-a'mal as-salihat, tulina okusigala nga twekuumira ku mirimu emirungi. Okusiba kw'omwezi gwa Ramadhan, omwezi gwa Ramadhan bwe guggwako tegugenda na kusiiba, okusiba kusigalawo. Abantu basinga balowooza nti Ramadhan bwekoma n'okusiba kuba kukomye. Okusiba kukyagenda maaso. Era mu njogera ezimu batusooka abalongofu batutegeeza Ramadhan weekoma okusiba wekutandikira. Mu njogera enfunda tuyinza okugamba nti Ramadhan bagiyita bonna basiibe. Kati ate okusiiba okw'abasajja balondemu n'abakyala balondemu kugenda kutandika butandisi. Tusaba Allah ateeke mu balondemu. آمين يا رب. Ensonga emu. Ensonga ey'okubiri, emirimu gyonna gye twali tukola mu mwezi ogwa Ramadhan, Ramadhan tetwalako n'omu, gyonna egirekawo. Okusaddaaka tulina sigala, okuyimukako ekiro ne tusaala tugenda sigalawo. Ramadhan talina ibada n'emu gyetwalako mwezi gwe guggwako gwokka, so nga ate ezo ibada zisigawo. Kale nno njagadde tutandike n'ekigambo ekyo nti almudawamatu ala al-a'mal as-salihat, okuba nga twekwatira n'okwekuumira ku mirimu emirongoofu gye tubadde nagyo mu Ramadhan. Kakati bye baana baliwo, era nga mu ibada egenda okusooka kutandika nga twakava mu Ramadhan ye ibada ey'okusiiba teweddeewo. Weewale nnyo okubeera mu bonna basiibe, kubanga Ramadhan bonna basiiba. Alinamu kaimaani akatono, alinamu akawakatikati, alinamu ey'amaanyi, bonna basiiba. Tuba tugiyita bonna basiibe. Naye ate ennaku zino ezigenda okutandika okusiiba ezo z'abalondemu. Nsaba Allah nze naawe ateekemu abo balondemu. Tafadhal Sheikh. Assalamu alaykum. Alaykum salaam. Njira Sheikh. Alhamdulillah. Amapya galuwa. Ng'ogenda otugamba Imam. Gemulabye. Tetulina sebo. Ramadhan ya COVID. Ewomedde abasiraamu abamu neekomayo bukumi. Masha Allah. Ebadde nzikakkamu mu mbeera y'obudde. Ebyokulya bingi Allah n'abisala ebbeeyi. Masha Allah. Ekitabangawo mu Ramadhan ziwedde. Alhamdulillah. Tweyanza nnyo ebigabo by'osoose otusibira Imam. Saba Allah akkirize okusiba kwaffe. Allah tugase n'ebigambo bulijjo bye mujja mutusibirira. Amen. Nammwe Allah abawe okubeera ekyokulabirako ky'ebigambo ebyo. Abantu bangi ebigambo boogera birungi nga ate abamusemberedde bamuwandaluluuzu. Mutereeza wa bufumbo bw'abalala Ngobwe bumulemye. ng'obwe buli ku bunkenke. Ngobwe wake uwe. Miranga La taasi ya Rabbi. kwisika mataayi. Saba Allah ekitiibwa buli muwali muwaawangaalira. Allah amufuula ekyokulabirako ky'ebigambo. Allah byamwogeza tabaraka wa taala. Amin. Imam, tuwangalidde mwezi ogwa Ramadhan nga waliwo abakkirizibwa balye. N'ennaku zino eza sitaati tulinamu abakkirizibwa bo bazireke. Anti era kiri tugamba nti ibada kati egenda okutandika ate empya egenda otambula nayo omwaka gwonna ye ibada ey'okusiiba. Naam. Nsuubira abakkizibwa okulya nga tebajja kusiiba, era ekyamulemesa butasobola kusiiba. Ate sente banazisobola. Ekyamulemesa butasobola kusiiba era kiba kitegeeza tajja kusobola kutambula na sitaati. Okay. Alhamdulillah. Omusiraamu abuza Abdu Nasir. Emikono awatuufu giddawa Yasin Rayyan. Emikono awatuufu giddawa singa mavudde ku rukuu. Sami'a Allahu liman hamida. Ekigambo ekyo tukyogera nga tuva ku mavivi. Naam. Tumanyi tugamba nti Rabbana walakal hamdu.
riwaya yajjanga eraga nti emikono gidda mu kifo kyagyo kati kalunsambulira ali awo ekyabulijjo eno nga ntambula nkola byange ekifo ky'emikono naam abamanyi bagamba nti ekifo ky'emikono ekimanyikiddwa kiba gireebeeta ku muntu mu mbeera ze za bulijjo kyekifo kyagyo abalimi bagamba nti yali ategeeza sallallahu alaihi wasallam ekifo ky'emikono mu ssala era ng'ekifo ky'emikono mu ssala wegyabadde luli nga tonnagenda ku maviivi era ng'ekyo kiri awula ekisinga okuba nga kyo kinywevu wetugizza kyekisinga okuba ekinywevu kati n'agiziza wali tumulekerayo omukisa nti nsobola okugirekayo ne gireebeeta bw'abanga yamatira n'ekyo kigambo ekituyinza musiba kubanga nekyo kiriko abamanyi abatagambika kyesitegedde olinga atutumye okusoma tutegere saidi zombi mbeeko gye mmatirirako owuliriza obujulizi basomye naye onaga nti era bamashika baga nti obeera ku paredi y'amagye baga nti emikono gizze mu kifo kyagyo omala gakasukakasuka abakubagwa emigo gyakuno kituufu giba girina ekifo kyagyo buli wamu waliwo oba ovuga mu moroka emikono girina ekifo kyagyo kati ne mu swala emikono girina ekifo kyagyo alhamdulillah toyanza nnyo imama Abdu Nasir aga nti ndi muvubuka musiraamu naye nakeegatta ku busiraamu nyina muganzi wange twogerezaganya ku ssimu tetuli wamu nzikirizibwa okumusomesa ebikwata ku swala yadde tannasiramuka ekisookera ddala tumwewaza muganzi we yayinza omuleetera obuzibu ne bagwa mu nsobi bwe baba baali tebagigwangamu ateekeddwa okuba nga yeegendeza nnyo akole puroguramu zakuwoowa ebyobuganzi abiveemu anti kati ono tannasiramuka kirabika ekyo kimu ekyokubiri nga tannamuyigiriza swala asooka afeeyo nnyo amagazisa eddiini y'obusiraamu kubanga eswala tetusinzi kukuyiga nyo omutima guli okuba nti gumatidde gukyuse kubanga alina kumumatiza ddiini so si mumwagazisa mukwano kubanga omwana omuwala ayinza okugaa nti bwe siitole shahada ayinza obutampoowa kyantole shahada ate ekyo si ekikulu webula ekikulu kutola shahada ng'eva ku muntu bwe yamutima nti eddiini ajagadde nga ye kitegeeze nti omwami ono omuvubuka ono ne bwafuna asigala musiraamu ne bwe bafuna obutakkaanya asigala musiraamu niye okujja nga zirwa mwami ekikona kyonna ku bufumbo bwabwe kiba kigenda kukoona ku ddiini ye kiba kijonoona aga nti naye musajja gwe nali njagala tabiriiko kanzireyo mu ddiini yange asooke kulwana nnyo kulaba nti amwagazisa eddiini okumwagazisa eddiini kufaayo nnyo omukyalo asiramuke kitegeeza nti omukyala alabika bw'aba yakuteeka ku pressure y'okumuyigiriza esswala asooka ajje eno mubasaala asooka asale layini asale kuba aveeri ajje eno bingi tagenda kusoma kusala kwokka byetaaga okusoma bingi mukyala Nakimbugwe nno Nura aga nti can I pay sadaka on behalf of my non-Muslim mom simanyi oba zakatul fitiri gya byonna yinza okubategeeza saddaaka ate yinza okuba zakatul fitiri baba si musiraamu nedda babanga si musiraamu omulimu gw'omukolera atali musomi wa ddiini ya buisiraamu tumukolera omulimu ogwo kumusabira Allah mulungamye edduwa gy'asinga okwetaagamu mu zonna naye tamuweera saddaaka tamuweera zaka kumusabira Allah mulungamye kati imam oyo bwafa musabira simusabira ni nabbi sallallahu alaihi wasallam yali ayagala kusabira ku bazadde be namugaana jalla jalaaluhu omwami abuuza Sekitto Muhammad yayina mukyala we gwe yawasa mu mateeka amasiraamu ne mukyala n'agezesebwa mukyala n'afa nayaga nti amahali yali tagamalangayo basigaza omwana omu balansi ono amuwaani Allah tubeera nga tukuutira abantu olubeerera mahale gano gagende nga gasasuddwa kiri gabeere amatono ne gasasule kati kiba kitegeeza amahale agakwata agatwale mu famire y'omukyala agatwale famire y'omukyala naye nga kyabulabe okuba nga togamalangayo akoze ekitonotono nekiba nga kirungi kisinga okukola ekinene nga ate si kirungi imamu oba mukyala yaŋŋamba nti nze tofaayo kuba oluusi oyinza omwegalira nti wandinsaliddeko nga nti atofaayo ojja kumpaako eziriwo
kati nsaba ndowooza nabo batugambire zino eziriwo zino zaabaatwala kyebyo tugamba nti akatono nga kalungi kasinga ekingi nga si kirungi kubanga buli kijja mu bbanja kiba kirungi amahale tegasasulirika andi bamuli awo landi rodi atabuse awo bamuli awo bakijana bayingiddewo balwadde bagala kusoma akoze amahale amatono ne gaba cash okutakuliza ku munne ebibamba kati laba omukyala bwafa balansi wokyamuyina ate wano waliwo liwairaga nti bwafiira mubaliwa nti mubadde mu bwenzi ebbanga lyemmaze naye allahu akbar kati okwewala ebyo byonna mukole akatonotono allah tusaasire ya rabbi imaamu okusala taraweehe nga simu yesoma Qur'ani nzikirizibwa mwami Faruku Sebuliba nedda soma byomanyi wayode bitono soma byomanyi faqra'u ma tayassara min al-Qur'an soma kyowa kikwanguyire mu Qur'an so si kwesa kompyuta kwesa simu laptop na biki faqra'u ma tayassara min al-Qur'an obumanyi nansi nafala kisoma ezo kati esimu esometi ero n'okutamu ku mavivi ominiseddi ero otayiminga otaraka nti ogende ku mavivi ebyo tebisembera mu swala yebyo bifula nabbi zenyiga kati ate nyiga kule ate kati nyiga gundi ate kati ezikidde obanga okoleze kituufu ogwo omuzannyo mu ssala allah ogwo omuzannyo mu ssala allah tusaasire era tusonyiwe ndowooza tulina olutalo lwa Qur'ani eyo ate mu covid muno abantu bakizudde nti bulijjo Qur'an tuno gisemberera bakizudde kubanga lwaki ogamba nti bakizudde imam anti terawiya muntu obeere omwezi mulamba tozadde terawiya n'emu omanyi kyekitegeeza okumala terawiya mwezi kati bakitegeeza emyaka egyo tozadde terawiya myaka 2 ng'omisinzi allahu akbar ate biri gitya kati guno batosadde neguno oguneetoolera n'eri ejje tuba tubala ejje kuno batosadde oguneetoolera tuddemu tulasange terawiya endala tegiba ebiri ejjo myaka 2 kati ekisinga Qur'anul Karim sala alite Qur'an mu bulamu bwaffe amina ya rabbi naye nga ate ndowooza mu kaseera kano aka covid allah tuwaddeyo obudde obuwera nga weetuli ababukozesezza zimanyiwa abantu nga bakwatiddemu gizoemu 2 okimanyi tufe abasinga obungi tubulabiddemu firimu ze tutamanyi bungi atamanyi budde nti bwa mugaso yawadde abuteekamu okulayiramu firimu naye amanyi obudde nti bwa mugaso ayitayinza kuddamu ebyo abasinga ssebo Qur'ani sinyangu imaamu gisomera dakiika 3 ng'oli muyo saawa so nga te firimu oyinza okalakata firimu okumanya saawa ekireeta ekyo okimanyi toyinza kuwoomerwa bintu bya Allah nga mu mutima gwo mulimu amazambi nga bw'olaba omuntu omulwadde tawoomerwa mmere lan tajida ladhata taam ma wujudi lmarad osobola kufuna buwoomu bwa mmere ng'akamwa kalwadde jjukira kabaka kayirira era otegeera nti owonye kasobola nti emmere ewooma omanyi yawonye fakaifa tajid ladhata libada ma irtikabu lmaasi ogenda funa oti ekyomerezi kya ibada ng'ezo ngawewagalira ku mazambi tekisoboka kati kyobola nti Qur'ani mu dakiika 3 obanga asomedde essaawa 4 n'otulo nyini tomanya gye tuva wenoba ng'omukube so nga tesi kyangu kusumagirira ku firimu kalunsambuli yali liddawa tuyinza kuba mu mutima bibiri kwebagala mazambi ne ibada kati kino kimu kino okuvaawo eri emmere ekaawa babita akatunda nti awo bimpunyira bubi kwebagala mazambi otuwa magezi kiffe mazambi tugavuddeko tutya ggo kuba inshallah fena gatujjeko amina ya rabbi kwebanaku inna ash-shaytana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa shaytani mulabi wammwe temusembeza naye mufule mulabe allah inshallah tutasire allah Qur'ani yo idaba ntu bitomudda kika 2 kusumagira kyekiri mazambi akamwa ke kakaawo olwemmere kagiganye n'obumondo obubiri obulya baga nti alhamdulillah lero haja lero yaliddeko kati neno okusoma esula 2 oba oliddeko ogambye nti lero nga nerwani la ilaha illallah waliyo nawe osumijuzo 5 enya olunaku olwo nga tena nakyawulidde namu nga nawe abadde asumagira bwatula okusoma totubula nekiwomereze kubanga omutima mulamu salla tuwe emitima emiramu allahumma amina ya rabbi omukyala Shamira buuza nnyina mukwano gwange yaŋŋambye nti yavudde mu busiraamu lwakuba Allah yataddewo embeera mwe tuli naggala emizikiti mbw ate eddiini eno y'Abawarabu ey'obusiraamu si y'Abafirika kyokka kati
yeegasse ku basamize yeeyabwe eddiini y'obuwangwa kati mukyala Shamira abuuza nti oyo mu kukoma weno mu busiraamu baba waakudda yeetaaga kutoola shahada oba akyali musiraamu? Ekisoose ekigaa nti Allah yagaddewo emizikiti kyekyamugye mu busiraamu sikitegera ensonga ki gyatuwaawo ngaggala atya emizikiti gye anti gije mwezibula ennyumba yange ogiŋŋaana gije akola kyayagadde era gyagigula waaba ayagalidde wonna. Ekyo kimu ekyokubiri ogaa nti eddiini y'Abawarabu ye yennyini yatugamba mu Qur'an ti inna ddiina inda Allahi al Islam. Si y'Abawarabu si teyagamba nti eddiini y'Abawarabu gye mmanyi no mu maaso gange busiraamu, yagamba nti eddiini gyamanyi erina okuba omuntu yalina okubaamu yenna nga yatondebwa erina kuba ya busiraamu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Nawulidde kino kyekibiina kyammwe ekya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiri kimu tekitiriyo kirala. Kati ekyogamba eddiini y'Abawarabu tekiriyo, eddiini si y'Abawarabu abadan. Ekyokusatu Imam nga tonagenda ku kyakusatu Abawarabu balinayo nabo ebyobuwangwa ebyabwe balina lubaale. Imam Jjajja Kalondoozi, Jjajja Mukasa bamulina bulungi era Nabbi sallallahu alaihi wasallam bunyuku byamuleeta kubajja ku kumpewo misambo egyo Bahubalu, Bamanaata, Bauzza bonna nabo kati be Bamukasa beejo Jjajja Ddungu nabo balina abaabwe nabo balina ebyobuwangwa ebyabwe najja naye tulina wabula obusiraamu si bwe buwangwa bwabwe abadan. Baba balina bulungi nnyo tebamanyi na baffe nno bo abaabwe kubanga babe baludde mu kisaawe emyaka miwanvu. Abaabwe basinga era Nabbi sallallahu alaihi wasallam najja naye bakasusa naga ebyo bisuule falyabudu rabba hadha albayt. Olina ekigambo kye watugamba mu bibuuzo oba ebiwedde nti obusiraamu bwajja kudibya bintu ebyo bwasookera Makka nabaga nti falyabudu rabba hadha albayt, gwe mulina okusinza yennyini Kaaba eyo, muve ku masanamu, muve ku lubaale, muve ku Hubalu, Manaata, muve ku byobuwangwa, musinze mulezi wa nnyumba eyo Allah, nnyumba kikaaba. Wabadde olina ensonga z'otutemera twadde tugenda kuyakusatu nze nakutaataaganyiza. Wagamba nti atula shahada ng'akomyewo bulungi nnyo kubanga yavudde mu ddiini. Abalina okuddamu okutula shahada bupya baba wakudda. Imam nsaba otufundize kuba abasinga mu busiraamu buno bwe twayingira ekisooka ennyingira yennyini ffe tetwagimanya nti ffe twazaalibwa buzaalo kati ffe tetwamanya ennyingira. Nsaba otufundize mu nfuluma eno omuntu asigala waliwo emakuba tagamujja mu busiraamu kuba ffe tumanyi nti already nze ngenza okutandika okutegeera nga nze Hafsu nze Jamaada kati ate ngamba otya nti Jasu yagenzeeko bugenzi mu busamizi nti ate navudde mu busiraamu nga ate nsigadde nze Jamaada. Olina bw'oyinza otufundiza omuntu asobola okuva mu busiraamu? Emikisa gy'okuva mu busiraamu giri waggulu nnyo. Era oluusi n'obuntu bw'onyooma bukujja mu busiraamu. Era Imaamu Muhammad ibn Abdul Wahhab yatungira ekitabo kita Nawaqidul Islam al-Ashara, ensonga 10 ez'olina okutegeera ezijja omuntu mu busiraamu. Accidental oyinza ozikola n'ovaamu kati nga bima jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okujeeja akantu konna nabbi ke yajja nakyo konna yimirira waawo okujeeja okimanyi nze kyentegedde ng'okujeeja omuntu ayeebikiridde ku maaso aba niqaabu kunfaananira bubi n'empalirizibu mugambako kyekyo oba ovudde mu busiraamu. Omuntu akendezezza engoye waliwo abazikendezako nti naye ono naye ate yasusizza kikujja mu busiraamu ekiriwa ekyo. Imam olaba okukomba esowaani kale oli baaka bwadde si yakulaakulana dda onanga okumba esowaani kubanga ekisooka tewali Nabbi sallallahu alaihi wasallam yajja nakyo nga kibi. Tewali kiyajja nakyo nga tekifiitinga mu society. Ate already mubaka wa Allah tewali kiyajja nakyo nga tekifiitinga mu bayivu nti bano bayivu nnyo madiguli mangi enneeyisa bweti eba tekyabagwanira. Buli kiyajja nakyo kyonna kifiitinga mu bayivu abaalinnyayo banawomera emboona basaakola kibonna kibakwatako. Era buli society buli generation sallallahu alaihi wasallam okujeeja omusajja alina ekirevu alinga embuzi ennume
khalas wabiri wa busiramu. Allahu akbar. Imam watyanga sikyogedde naye nga kindi mu mutima. Oyogedde ofiirinze okawulidde muli munda illallah okujeeja kyonna kiyajja nakyo njogedde soogedde byonna tebirina njawulo ebimu. Allahu akbar. Nze muli n'ogana kikulumya gane obupale obwomu naye nga kisigaze eri munda eringa kateeteeyi. Omusajja yambala ekiteeteeyi kanzu mulinga saati naye yayitiriza naye fenna tuli basiraamu naye la ilaha illallah. Kati ebijja omuntu mu busiraamu bingi gw'otusomesa la ilaha illallah ekiyikuba ekigoza biba binene nnyo kantu katonda bwe kati kagikuba ekigo. Nze nno mbyentegedde mu bigambo byo ekigambo busiraamu kyakusoma kuba bwe kiba kyosigaza obusigaza munda ng'okifirize bufiirizi kati ebirevu bino naye nga kali eyo munda nti oledi buba obuvuddemu kakitegeeza nti abamu oba oliawo twabuvaamu dda. Ensonga lwaki atukubiza nnyo okujja dda okulinyiwalinga obusiraamu buli kaseera shahada maze okufuna wuzu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna rasulullah nole kusumidwa ya wuzu maze okwazina sokawo shahada n'okwazina kwennyini n'okwazina mujuddemu shahada mwereere buliti tahiyatu ejuddemu shahada buli kaseera olinyiwalinga imaani olinyiwalinga obusiraamu bwo kubanga wakati kati awo wenza kuba waliwo byewakoze ebikuleetera obuzibu. Imam waliwo abantu ng'oboolyawo be batukema abasiraamu abamu si bayonjo kimala. Musiraamu ajja n'akendeeza empale najja gigayalira obanga mu kujooza emala emyezi egiwerako nejja yeezinga kumpi kufaanana sepulingi oba wagirabako neewetamu nekkoona engeri gy'asaala wano kafunye viivi ate n'empale nayo neeweta. Kati oluusi batuyambeko nabo babeere bayonjo mu mbeera etatukema. Aba atamiddwa bukyafu bw'oli so si okendeza ngoye aba atamiddwa bukyafu bw'oli n'abakyala era abamu oluusi ekikala kino kisobola okubeera ekiyonjo mu mbeera omuntu akitunuulire nga ddala anaasikirizibwa. Naye obuyonjo kirala kikulu nnyo mu umma. Mpulira nadhaafa mukama waffe sallallahu alaihi wasallam muyonjo ate onzijukiza ekyokusenya kimundoza kubijjayo obuyonjo bw'omusiraamu ko tukubirizibwa okusenya kumpi buli kiseera kyakusaala. Emirundi mingi olunaku gyolina okusenya gisuba ne mu 10. Allah emirundi gy'osenya olunaku gisuba mu 10 bw'ogendera ku sunna za nabbi sallallahu gisuba mu 10. Kimu kubikatiriza obuyonjo. Kati omusiraamu atali muyonjo otukozesa ensobi yadde ensonga eyo tetweyimiriza. Allah atusonyiwe ya Rabbi. Omwami Kigundu Hassan abuuza nti nsobola okusibira ku Hajjati wange ennaku ze yalyamu oba eza sunna. Nga bw'okiri ntosobola kumusaalirako ku ssala za misinze n'okumusibira tosobola. Ezo ibaada ziri ayin fardhu ayin ye kennyini omubiri gwe yalina ogyekolera tebamukolera alina okuba nga yagyekolera ye kennyini. Nnyinayo omulimu gwe nnyinza okukolera ku munnange. Waliyo nga ng'okusaddaaka osobola omusaddaakira n'afuna empeera naye swala tosobola okusiba tosobola hijja tosobola hijja osobola okukolera omuntu wo yo hijja evaamu naye olwezi tasoboka nga ye kennyini alina okukola kati ng'okusiiba n'okusaala ezo zize kennyini. Allah atusonye walla atuwa akadde akasaala nga tukyalinawo akakisa kuba bwe bateri byatusaalira atiwali yadde okutusiibira atuwulirize era atulaba wandyerwanyeeko ng'obusobozi okyabulina. Mukyala wa mukubirize amujjukize amuyambeko okumujjukiza okuba nti aliwa naye tayinza mumusiibira n'okumufacilitatinga ndowooza afune ebikozesebwa ebirungi n'okuba ng'omuwerekerako kati ayinza okuba aliwa nga lwa Mande nawe si lwa Mande ya sunna muwerekereko. Alhamdulillah. Onaga nti help me ask Imam Cheyune, is it okay for someone to stay reading the Quran loudly when the other is press sunna? Saalusoma olwange terwanyikira nze nsoma biri wano. Okusoma Quran ekisookera gyalina kuba mu lwatu. Mpulira tetusoma Quran mu kaama ngamba kola za mawulire nti yakola kyoyo nti asoma Quran eddoboozi litereka okuba nga lifuluma. Kigero ki ndowooza ono kigero kye kimusumbi. Ekyo kimu ekyokubiri bw'oba nga bw'osomera waliwo abalala aye tulina bataataaganya soma eddoboozi erimala gwe ng'omu. N'oli muleke asobole okukola ibaada amplifier y'oli ndowooza eyinza okuba eri waggulu nnyo. Eba eri waggulu aveewo kuba biri tuyimirizaani. Tolina taataaganya tewali
ono bwe bawulira nga eddoboozi liri waggulu aveewo agenda kufuna ekifo ekirala naye Qur'an bakisoma mu kaama olaba omuntu asobola kuba mu nnyumba ng'asala layiri naye ng'asoma naye nga mulimu abeebase nga tabatataaganye nga mwe bali beebase tabayingiridde nga era naye atasoma mu lwatu. Alhamdulillah, tweyanza nnyo Imam. Omukyala Atiya binti Ibrahim, Imam bwe mba neetooloola ennyumba ya Allah jalla jalaaluhu nga ndi mu nsonga zange mu butamanya namulwa ntya era nkole ntya okukyenenya? Mu butamanya butya Sheikh yamututte abayinako yamugambye nti omukyala ali mu mbeera ze ez'omwezi la yatuufu beiti llahi alharam, teyeetoolera ennyumba ya Allah ey'emizizo. Alina okumanya ekimugambye. Ndowooza bombi bali tebakimanyi. Abatakkizibwa agenda kukola mikolo bw'abanga mutwala tamanyi aba talina mukulembera. Ekyo kimu. Ekyokubiri, bw'abanga adde akimanyi naye nga yeerabidde oba nekijja nekimusanga ali ku tawaafu, kyesimanyi oba bategeererawo oba sisimanyi. Naye wabanga atategedde otegeera, wabanga tategedde nti ali mu mbeera ze nayeetoolola baitullah, bwe munaffe wosinzira tulaba omukyala ali mu mbeera ze ez'omwezi teyeetoolola nnyumba ya Allah al-Kaaba al-musharrafa. Nsaba otumenyereyo ku birala ng'ogyeko okwetooloola bitamukkirizibwa kukola. Ebisinga bimanyikiddwa tubadde tumanyi okusaala n'okusiiba, essala, okusiiba, ogenda eri munne. Ekyokukwata Qur'an kirimu enjawukana nnyingi naye ffe twalaba nga okugireka kye kisinga obulungi, n'ekyo ekyokugenda ku nnyumba ya Allah ogyetooloola nakyo tekikkirizibwa. Omukyala tagenda kwetooloola nnyumba ya Allah nga nyumbeera ze ez'omwezi. Emikolo emirala egya hijja oba umura gikola niyo gwa tawaafu bil bait. Imam, wekinsangidde nkikola ntya? Kinsanze emirundi giba 7, kinsanze ku Gwakutaano nempulira embeera nga egize, era nange abadde mu swala nempulira swala ya raka 4 n'enkyulira ku raka ya 3. Nkole ntya? Ofuluma wennyini webiviiramu naye ibada ebwejja giriwa eba swala eyo bw'olitereera gy'ojja otandikirako. Abakyala abasinga takimanyi nti eswala eno bwe bimaze eswala egenda n'etuuka n'agala akamala okumaliriza engoye ze akuzaanika ku waya alyoka asaale, agenda mu wuzu ng'ate ebintu bikyuse. Abadde amaliriza engoye okuzaanika ku waya ate bw'agenda mu wuzu gy'akizuulira nti embeera ekyuse mu budde bw'eswala eyo bw'aliba ateredde gy'asooka. Imam, nsaba okituddiremu kuba abasinga tubadde tetukimanyi. Omukyala akeereya eswala kiri nnyo okuba gikeereya olw'obulimi mulimu bwakola. Najja agenda okufuna wuzu n'azuula nti ayingidde hayyu ate kyasobola kusaala. Bw'aliba ateredde gy'asookerako okuliwa kubanga yayingira n'agikeereya. Ezaddako awo batajja ziriwa. Kati nono ali ku tawaafu bil bait yeetoolera ennyumba ya Allah, bw'aba agenze mu mbeera ze asazaamu ibaada eyo naye gye giriwa. Siga nti yali ku mulundi gwa kutaano amalayo bumazi yagibulayo nti yasigaza 2 abaddamu bupya. Anti tawaafu eringa ssala bakola bakkirizamu okunyumya. Neetagisa wuzu ng'essala. Allah atusaasire. Nsaba Allah ayongere otubangula mu ddiini. Amiin ya Rabbi. Nammwe omulimu gwe mukola Allah nsaba abasasule ekisinga obulungi. Omwami Abdul Hamid Semugenyi agamba I was in a state if I was in a state meant to perform ghusl but I forgot. Nenzija nsala subuhi without performing ghusl eri. Nenzijukira ku dhuhuri subuhi eri njidde mu ngisaale. Yali Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Naam. Yasaza salati subuhi nga ina janaba. Yali ayinayo olunaaba lw'atanaabye. Yerabira. Naam. Kati ng'omanya batusooka abalongoofu bo batuula n'asoma adhikaari akadde kawanvu. Bwe yali atereza enkutu ze ng'obudde butangadde n'alaba athar eyo okulaga nti ayinaga nti kabiritu sallaitu binnaasi wa ana ala janaba. Emyaka gigenze nasaza nina ne janaba. Naddayo eka n'anaba janaba n'addamu salaati subuhi. Naye bayita yabayita kuddamu kujja kusaala kubanga bali basadde balina wuzu. Yajjukirayo mu budde ki? Ng'enjuba evuddeyo. Naam, tatuuse ku dhuhuri ng'ono. Tatuuse ku dhuhuri. Kati kiba kitegeeza ki? Nti yasadde essula nga talina wuzu. Alina okunaaba janaba addemu asaale. Ezo mbiriri, dhuhuri ne subuhi. Nsaba Allah w'ekitiibwa atukenkule mu ddiini. Amiin.
Allah atuwa okuba ebyokulabirako by'eddiini wonna waatuwanga tekikubirizibwa kwebaka nga alina janaba. Ekyokubiri ndowooza tufeeyo nnyo okunoonyereza ki ekireetera omuntu okwerabira nti nabadde kuba ndowooza ono si myaka anti nabbi bamugamba sallallahu nti ayarukudu ahaduna wa huwa junubu qala na'am idha tawadda omuffa asobola okwebaka nga alina janaba nagamba nti bwafuna wuzu amakulu yali tasimba kwebaka nga alina janaba kuba kituufu kiri nti bw'aba yayanukula bw'atyo aba yali atugambye kunaaba kuba wafulumikayo ng'ofunye bufunyi buzibu yokkaatoko anti era abamanyi batugamba nti yali ategeeza kunaaba kubanga omuntu alina janaba n'afuna tewuzo nga tanaabi ekyokubiri batugamba nti bwe kiba kiganye nga tujja kusobola kunaaba wati kale funa akawuzu kano oyiweko ku mubiri gwe otuzzi obere fresh mu at least anaabidde eddala yasinga taballa atuwa obugumiikiriza ku byonna ebitegeeza eddiini ya rabbi amin. Sheikh salamu alaikum mwebale kutusomesa. Ekibuzo kyange singa omukyala wange tabadde musiraamu ne musikiriza n'atola shahada nzikirizibwa okubeera naye mu mukwano obudde bw'okusiibulukuka nga butuuse ffe mbitusiba ekisibo kyaffe Allah akikkiriza ate mukyala we wadde nga sibitegedde mukyala we wadde nga tebannabawoowa mukyala we wadde nga yakamukyusa yakatola shahada onoosiba otya naye onooli otya naye ddaaku onoolibuka otya naye tolina mukyala genda ofune omukyala babawoowe va mukubuukabuuka n'okukola ebyo Allah by'atayagala oyo si mukyalawo eno eddiini eno ensi tetwajja kukolako bitunyumira eriko nnyiniyo egisaako amateeka ge tulina okugoberera byagala kukola bimunyumira ebimwanguyira kubanga era mulimu ebintu ebibuuzibwa nebikusobera okusiibulukuka okwo ebyo babisiibulukukirako ate bakitubuuzako naye mabegako eyo nekituusa enseko gwe mufutali yenna ekya sunna ndowooza nti ayinza okuba ategeeza atule wali batule wano basibulukuke ate ekyo kirina nsobi gwatawooye anti simuwoowa anti yakamutoza shahada ate babawooye ddi kituufu abasimuwoowa si mukyalawo tolina mukyala kituufu abasimuwoowa neŋŋombe egamba mukyala wange tebatuwoowanga eno eyo nfu kubanga bweta mukyalawo eŋŋombe ekyuka etyo okudda mu butuufu tugambe nti nina mukyala gwempanga naye tebatuwoowanga mukyala owaani ate simanyi naye ogamba nti namukyala wange nina baze tebatuwoowanga baze waddi taba balo gwe bayita balo gwe bayita mukyala wo nga muli mu mateeka kasi ojjuza amateeka nga ti alhamdulillah yaba mukyalawo era tubeera mumasi ne babuuza nti abafumbo muwanike emikono olaba mingi nnyo naye bwogamba nti ababoowe muwanike egimu tegidda waggulu gikendeera kati gwe weebuuza nti ate ebidde egibadde waggulu girazeewa imam watugambako nti omwami n'omukyala abatabadde basiraamu wabula nga baali baagattibwa mu nkola eri eyaabwe gye baalimu kati bwe baba bajjidde mu layini eno omwami asiiba watuga nti omukyala ono tamugobaawo mukyala mangada asigale ng'afumbira Eriyaasi eyasiramuka lwatodde shahada emisana ndowooza katuwogerere mu layini eyo bw'abanga bali mu layini eyo bo babeera halaali baba halaali bw'abanga bali mu layini eyo nga babagatta eri gye baava tekina buzibu naye kati bano bino byabuuza bamusanga mu akeedi n'atwalibwaka basingana mu kkubo mu maduuka n'ebiringa ebyo naye nga lwaki ogenda n'omukyala nga temuli baboowe okuwa kyekimu ku programs ez'essente entono kyekimu ku programs zitwala obudde eddakiika 10 okuwa kuba kuwedde lwakuba ffe tutunulira nnyo emikolo gino eminene TV kamera tebasomba ebintu babiwe mu lujja bijjule ate nga tunaa kubisobola babisobola muffe bantu babalira ku ngalo booti batono esinga obulungi tugumiikirize insha Allah tufune mukyala waffe owa halal ojja kukola ensobi onyize Allah tabaraka wa taala ng'ogenze emikolo by'obwenzi akwatamu katono nnyo bwati ku mikisa gy'obwati kwatono nnyo bwati n'olajala ne duniya amina mbuuza abantu kyalla batagenda kutunulako ku lunaku lw'enkomerero Allah batagenda kutunulako bawera Allah batagenda kutunulako olutunulako lwategeeza si lwaliiso kyembadde ngenda okubuuza nti olutunulo olwo lwe luliwa kati waliwo hadithi egamba nti la yanzuru llahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atun fi duburiha Allah tagenda kutunula
ku mwami yagenda eri mwami munne olutunula bageza nadhara rahma olutuno olw'ekisa olw'okumusaasira n'ogamba nti kale wadde ebimu byagira ndizeddizeemu ku natti afune ejjana so si nti agenda mutunulako totale olutunula olw'ekisa mulimu abantu abaami bagenda eri baami bannaabwe oba abakyala bagenda eri bakyala bannaabwe oba abaami abagenda eri abakyala mu bifo ebitali bituufu mulimu abantu bagenda eri ebisolo ediini yaffe yasukka yeewala nnyo okumukola man ata albahima omuntu agenda eri ensolo so singa ffe tukikubawo bw'okyogedde mu luganda bwe kidinde mu Luwarabu man ata albahima omuntu agenda eri ekisolo rajulun ata rajulan omwami agenza eri omwami naye wano waffe abantu bakuwa gagamba bwegati kati obusiraamu kitegeeza bwansa abantu bawerako Allah batagenda kutunulako so Allah atukingirize ebintu ebyo yarabbi atekema bagenda kutunulako jalla jalalo ate atunuleko n'erisa eryekisa n'otusaasira ebyatusobako naam Imam onabuuza nti bwe mba ne media kanayimuza zakatul fitiri mubala ekyo kimwe ekyokubiri nange ataasibe yaliisa obuliisa zakatul fitiri erangi we meidi tumubala bwaba wa umma meidi tumubala waba wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bonna bawangalire wakashamba boyi simanyi ayoza mmotoka kasitaba nga weno ne wabanga sa umma tumubala naye ataasibanga yaliisa buliisa akubirizibwa okuwa zakatul fitiri kuba nazo mpeera zifuna n'okuba nti era creating emikisa eja abanaku kuba nti bafuna akantu akana babeezaawo tekina buzibu wadde tubasiiba nga baliisa wadde naye kasiba nga olimu akantu wa zakatul fitiri obumu ku bubonero bwa Lailatul Qadri nti yabadde ya ggulo tusaba obutukonereko no n'ekiro kino ekya 27 kisaako essira ebisigadde tubireke nedda ebiro byonna 10 ebisembayo byonna 10 wamu tubiseeko essira byonna 10 ebisembayo kubanga nabbi yagamba al-awakhir sallallahu alaihi wasallam era kana yajtahidu fima la yajtahidu fil ashar al-awakhir yanyikiranga nnyo mu 10 zonna 10 zonna so si kulondamu 21 23 n'ata ekyo kimwe kyokubiri waliwo ebitugambibwa nti ekiriwo ekiba kyabadde ekya Lailatul Qadri mubaamu obuufu nga enjuba evaayo nga nzikakkamu ekiro ekyo temubalemu bbugumu temubamu bunnyogovu mulimu embeera ezejjana Allah zaga nti la yarawna fiha shamsan wala zamharira abantu bagenda okubangalira mu jjana teri kulaba ku njuba kubanga ereeta ebbugumu ate teriyo bunnyogovu kusabisa jaketi la yarawna fiha shamsan wala zamharira teri bbugumu tibannange bateekeko essi baleete biwujjo wala zamharira barda shadid obunnyogovu obuleeta obususse baleete kajaketi baleete kacaayi tukumeko mujjana tebiriiyo kati n'ekiro ekya Lailatul Qadri kitera okubamu n'embeera ezifaanana bwe zityo n'ekiro temubamu bbugumu temubamu bunnyogovu naye ekyaleero kati kibadde mu byo kubanga kyannyogoze ne kisukka enkuba ekomokosa ekiro yakuno alhamdulillah sawalla gituma bulungi amina Imam kati awo wennyini itikaafu ennaku ziri 10 nze akuttewo mugugu gwange ebikunta byange buli kiro nengenda nsula mu masjid ku makya nenkera nenzirayo eka nengenda ku mirimu gyange nange mba ku itikaafu ayo gumuzannyo abata tamanyi itikaafu Imam ogwo omuzannyo gwennyini tamanyi kibaita itikaafu nsulayo buli lunaku buli lwensibulukuka nenzinga emigugu gyange bulangiti bijaketi takkirizibwa kola itikaafu kuba ntagimanyi eyo si itikaafu kyakola kirala kikimanyi kiri mu ibada onkalubiriza olw'ensonga kati itikaafu kyekyaki itikaafu luzumu lmasjid kwe kwesiba mu muzikiti ng'oli ibadati llahi tabaraka wataala oli mu kusinza Allah tabaraka wataala n'oleka byonna etandika ng'ennaku z'omwezi 2 mu Ramadan mpaka 29 oba 3 singa twakisiibya 3
kasaba balangirira Eid bw'oyingira itikafu esobola okuba yasaweji oba yalumu oba nnaku 3 oba 5 9 oba 10 bw'oyingira itikafu tovaayo kakati ndowooza nze mba nkoze nnyingi nze nakola ekiro ekito bwe buziba nenkwata ebikunta byange nengenda mu itikafu nenjibamu kusuba eba ewedde kati kyenkalubiriddwa nti kati Uganda kitegeeza tukayanira bwereere tewali yalatudde itikafu kubenze ennaku zikulungulayo nedda si bwe tuwebeera waba agenze kulya olunaku lumu oba 2 oba 3 n'avaayo eba ewedde mu byentegedde ndeeta enniya y'ennaku ze ŋŋenda okutuula nsobola okuga nti kaŋŋende ntuuleyo ennaku zange 2 innamal a'maalu binniyaati tosobola kufuna empeera nga tolina nniya nti leeta enniya y'oku mutima nti ŋŋenda ekikafu mu nnaku 10 nja kusobolayo 2 yenno itikafu era nga bw'ogambye babeera mu itikafu ate ng'ali ku WhatsApp ali mu katale atunda aweereza nti bennalabako bali mu mboozi tugikoma 2,000 bennalabako bali mu mboozi ng'ono atudde n'anyumiza munne byonna okuva lwe bazze paka lwe baawunzika nga kaakati itikafu si yeeyo tusunireko imaamu kati nze mu itikafu neeyise ntya budde bwa qira'atul Qur'anil Karim istighfar tauba kusala sunna kusaba ibada zokka teri mboozi teri simu ekitegeeza sandigenze na simu teri mboozi teri simu abamu babeera mu itikafu nebamukolera amasimu nsanga ku muzikiti wano wendi ne bajja nasayininga endagaano z'otunda emmoroka eyo si itikafu komedi kati tukayanira bwereere simanyi itikafu etulirwa mizikiti giri negino mututu kati kabakanira eno okutuula twandisoose kutegeera kino kyakutuula kyennyini n'okayanira ekintu nga oli ku bwennyini bwakyo bwekiri etikafu bulijjo tweyuza ebitogi ekindi bagatetuulwa abaana abo bononefu tulina ogisoma olaba kakati nekiri ekigaa nti manigitasala yawmul juma ma ata faka annama qarraba badana omuntu anaba ku lunaku lw'ejjuma najja faka annama qarraba badana abanga asaddase ngamiya ajja ku makya mu muzikiti kyebategeeza mu kujja ku muzikiti kwe kujja mu biseera bya duha ebisooka esawa ng'emu kitundu n'obeera mu ibaada mpaka ebanasoma kutuba kekakwakulizo obanga asaddase ngamiya n'obeera mu ibaada sala qira'atul Qur'an olowooza owa WhatsApp mungobyamu otolina ngamiya itikafu mboozi kuba masimu kwebaka kubanga era bwe yeebaka era biba bifudde itikafu nga sinyangu itikafu osobola okwebakako ekiro naye ngamba ono wengamiya wengamiya kubanga anaakola ibaada lunaku lwa jjuma yalubiridde eŋŋamiya bw'atuuse muli ne yeeyaliira anaakola ibaada eyo alina okusobola okwebakako otulo n'atugjawo tu yeeteekateekera ibaada gy'agenda Allahu akbar Isiraamu ekituufu bwakusoma kuba kati fe abadde basomba ebikunta byaffe bw'obizzaayo bw'obikomyawo bw'obitwala kyetumanyi kyakola oba kiba kiki kuba kunyiikira ndowooza kyakola kirala situkimanyi omukyala Shakira ali Oman mbuuza ejjo nasiibulukuse before adhan but nze nawulidde nga abaaziina oluzungu sibitegedde but nze nawulidde nga abaaziina but later some few minutes like 3 ne baaziina mbuuza namulwa ntya bw'abanga yasiibulukuse ng'obudde wadde butuuse kubanga omwazinyi si tteeka nti ateekeddwa okuba nga naye yali aculeeta 10 aba okusiba kutuufu naye obanga yasibukuse before time alina oddulibwa bw'aba yasibukuse before time najja kizuula nti yasibulukuse before time kubanga ekisooka yaba alidde agenderedde era alidde nanniya tali ng'ono yeerabidde naalya enniya gyendidde nayo yakusiibulukuka obudde butuuse singa nenkizuula Shakira muveeko singa omuntu asibulukuka ng'asuubire nti obudde butuuse najja akizuula oluvannyuma nti tebunnaba alina oddulibwa kati Shakira ye muteeka ebbali alina oddulibwa
kakati kyentegedde imaamu eyinza okuba nga bire byankuba bibadde bikutte eggulu nebanga obuzibu ne muteekawo amenvu n'ebiki ne mulya ne bijja bivaako enjuba n'eyaka lwakuli ate tuddamu ne tusiibaawo tuddamu ne tusiiba bupya. Allahu akbar. So siga nti nga bwe lufudde katufeffenkenye bisigadde tulumalayo naye lwakuli tujja kuddamu tulwiwe lwakusasula. Kyentegedde mu kigambo kya Shakira nti twetegereze nnyo obudde ffe nga ffe mu kusiibulukuka. Omwanzi nnyo ono ayinza okubeera accurate oba ayinza obutabeera kubajjukira nti mwatuga nti waliwo sunnaawo keera okusiibulukuka. Kati tunagifuna tutya bwe tutateeka ebirowoozo anti sunnayo keera okusiibulukuka kwe kumanya obudde nti butuuse. Buli omanya nti obudde okusooka butuuse siibulukuka. Watyanze nga ndabe imamu nze nga ndabye ndabe nenkakasa nti butuuse n'omutima ne gwanjuma zinta naye zina nyinza okulya nga bunaba bw'oba obuusabuusa oba ogenda kukola nsobi. Okay. Bannange saballa atuwa okuba buvunaanyizibwa mu ddiini. Omukyala Fatima Mbabazi, salaamu alaikum. Tusaballa bongere okumanya n'obuwangaazi. Kashekhi mbuuza nti singa omuntu ajja gyendi ng'alina obwetaavu naye nga anguza mmotoka ye ku 5M eyandibadde nga ya 20M nze ne nkwatibwa ekisa ne muwamu 7M mba nkoze riba. Tewali buzibu. Ekyo kyakoze ne nabbi kiyakola sallallahu alaihi wasallam. Okuyamba ku muno omudduukirira mu kizibu kyalimu. Riba mbufunze imaamu wawe ajja ddi mu bufunze ddala? Kakati riba kijja nnyo mu layini y'okugula ey'okwewola. Tingenda kukola miliyoni 5 niyo ojja kunziriza miliyoni 5 n'ekitundu. Nibe ziba 5 n'omutwalo gumu ebimaze okufuuka riba. Riba yava mu layini ezo bwezityo. Okay. Masinga okutambulira. Allah tusaasire, Allah atuwe okwekeka n'okwewalanga. Buli kyatayagala era rabbi. Wadde ogula ekintu muno n'omuyisizaamuko ku ssente nabbi yakikolanga nnyo. Sallallahu alaihi wasallam. Era teyagulako kintu kyonna. Muwendo gumugambiddwa. Yayongerangamu kasadaka ako. Ffe tetwongeramu ate ziri zennyini. Nsaliraako oba tonsalirako kindeese wano kuba oli imaamu teneyandagidde aŋŋambye. Ojja kunsalirako. N'amunyiga. Ate oluusi bateesa n'omuwendo n'atuka okusasulira omwezi taweze yaganze ezenina munyiga mpaka ku kisenge bamala ekyewuunyisa bwe yamala okukaanya nsaliraako nkoma mitwalo 8 kale leete mu 7 nga tamuwa 8 budde ate gwamugaa musalireko guno ogumu kasaddaka ke. Kyongera emikwano kyongera enkolagana. Nze nabuuza ekibuuzo nti omuvuka akuleze mu mmotoka nga bajoleza mutwalo n'omwagumu 2 nga guli wejjo omwagumu 2 enjoza y'emmoloka tesobola kufaanana ne bw'oba oyagala ne bw'oba gwozo enkolagana gy'oba oguddewo gimanyi obulungi bwayo ne waba bizaza abalala n'oleeta enzo ziyimiriza nadda kubi. Kati ekintu ekyo kyongera enkolagana ennungi. Tugambire ku basuubuzi imaamu abamu abasuubuzi n'abaguzi naddala mu akatale k'ebyabamakanika kyuma mugaggaze tugende tukigule makanika ge tugende tukigule. Gye nabaddeko eggulo makanika ŋŋambye nti bw'atuuka eri ono aleese omugagga agule ekyuma bw'akudda mu mugongo gwayita omugagga alaga oli nti gira oti tuga kyeki akuseera nnyo ajja kuyitawo onajja funamu naye bibiri haramu. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل مبقرة من النساء بالحرام. الله قالوا كل مريا بانتو مبكام إمام نبغى ياتني مسلم ويا زمن بالحرام نبي أجمع صلى الله عليه وسلم حديث القدسي إني يا ابن آدم إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Allah gano buli azamanya olaba yeke nyinyi yabwegaanako nga ne bwandi badde ali azamanya teri ayinza muvunaana. Kati Allah bakuli azamanya muvunaana ki ogenda kuyimirira mu kooti yawe naye yagaana tayali kati buli azamanya yabugaana nga tatunulidde eddiini tatunulidde enzikiriza. Buli azamanya bwe haram nga tekuliko ddiini tekuliko nzikiriza tekuliko kirasi nti kirasi ya wansi ne bwendi azamanya agenda kunkola ki
oyo omugagga muvundu niwe mulyaza manyi omutwala agenda kutalina nakyasali kubanga oliaga nti kati omusajja oyo mulyaza manyi omutwala tasobola nakumanya obulyaza manyi abo busigala buli haramu. Musiraamu omu najja nankumbi awo ambuuza ndi dereeva magulu 10 n'ebirala anga nti singa emmotoka eno ekola ssente ennyingi ewiiki nentula ku mmeeza omugagga ono mugamba amazima kuzeetukoze oba nange neekubeko enfuufu yansalira emitwalo 3 kyakulabirako ewiiki nenzija nkole miliyoni 1.5 emu 2 njevuubiike muwa 3 ge oba ebyo biriko eri hadithi nabiga nti almuslimuna ala shurutihim yokuba magulu 10 taxi special biri amateeka ge bakkanya wakati wa dereva ne yayinza okukola miliyoni 1.5 mulundi guno naye tagenda kutola emyezi ebitaze ezikola kyokka yo namugamba nti poti nga 3 gange ye tayagala kumanya wa tukoze bwokoze yitere kati ekyo kiriko obukakulizo bwabwe bakkanyako kiriko obukakulizo bakkanyako itoyanza nnyo imaama barakallahu fika onabuuza nti quality what qualities should a cloth have to be called hijab? Olugoye obukakulizo kujula olugoye lubeere nga basobola okutungamu hijab. Sooka dull colors kale eziddaalo shouting colors hijabu na hijabu byombi ebyo mu Luganda zoyinza bimpotya kuba ffe abamu twawumirwa nyumbona daru simanyi ne shauti akati hijabu zilezi waliwo hijabu nshari ne hijabu bu hijab kati fwani waffe hijabu bu hijabu ekyakutta akati hijabu okubanga omuntu yebisse ku mubiri gwe tebagulaba nebabaawo n'okwebikka olw'ebikolwa obusiraamu kati yo hijabu ey'obusiraamu ate ne waffe eno wano kye tuyita shariya ate bira nayiti zeyita shariya wano kakati hijabu erina okuba nga katereekaana nga omuntu ayinza n'okutambula n'akutukako nga tomulengedde naye waliwo kye bayita shouting colors noba totaddeyo maaso reflection ekusika bweti noga nti nedda oyo eyo tekkirizibwa kubamu. Ekyokubiri eteekeddwa okuba nga erina omubiri mugumu omubiri soso akatangaala olugoye olutanga terukolebwamu hijabu lulina okuba nga terutangaala kubanga bwe lutangaala lujja lulaga engoye ze ez'omunda bwe zisalira. Ekyokusatu muteekeddwa okuba nga tekuliko design luteekeddwa okuba nga teruliko design obumuli muli ku mukono obumuli wano mu kifuba obupeesapeesa obumasamasa nga bulinga diamonds wano nedda eba plain cloth plain tekubamu kawoowo temubamu kawoowo ate terukwata lina okuba nga lugazi nga terukwata lugazi bulungi. Bino byonna banne ebitubanja kutuula wansi kusoma ddiini kuba jjukira nti akadde kano ketukozesa kafunda tukonako bukonyi kati osigaza ebbanja ddene okunoonya obulambulukufu ensonga zino ng'omukyalo omusiraamu oyambale kye bayita shariya nga ddala kyekyo ekiri mu mateeka ate imamu zagambye ze bayita ate oli yangamba ate ziva na Saudi kati gweyogerera ki kumbe eri ze bambala nga nayiti ate nno ffe zibagenemu mu katale nayiti z'abali nomusana ayambadde nayiti agenze mu wino ayingidde paaka Allah tusaasire ya Rabbi Allah tusaasire era bw'ogendayo waabwe tuyinza bala banga bazambadde munnange ezo ni zawaka alabikire bulungi bbaawe munnange. Mukyala Sharifu abuuza nti ebigambo omubaka sallallahu alaihi wasallam bye yasibirira mama waffe Aisha bikoma mu Ramadani mwokka? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni mu 10 erisembayo nabbi yamubuuza singa 10 bibali nsanzewo njitize kukola ki namugamba nti yitiza nnyo ebigambo Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nedda bigenda newalala naye wano yamugamba kuyitiriza biwa obudde bungi bikozese nnyo mu 10 erisembayo ayi Allah mazima gwe innaka afuwun oli musonyi tuhibbul afwa oyagala nnyo okusonyiwa fa'fu anni nsonyiwa bigenda ne munaku endala tu okay wano kuyitiriza wano tuyitiriza munaku endala tusigala tuwangala naye
omukyala mona nambalirwa German mukwano gwo kati bwe mba nsoma Quran nyine eri translated mu Luganda ya Sheikh Abdurazak Matovu omugenzi rahmatullahi alayhi ngisoma nnyo biseera byange eby'eddembe ne mu kiro nga mmaze okusaala tahajjud bwe nsoma aya nga n'amakulu gaayo ndoza aya nga bagoberezako amakulu gaayo empeera nga nsomye Qur'ani asaba obeere ng'otutangazaamu ndoza wana asoma aya mu Luwarabu lwayo then nasoma amakulu gaayo afuna empeera kakati ekisooka tusabira omugenzi Sheikh Abdurazak Matovu Musaasire yakola omulimu gwali gw'amaanyi nnyo bali tannakuddamu kulabikako mu kisawe ky'okuvunula Qur'ani mu Luganda fena ate tunoonya bunafu bwe kati yali akweyesa engoyi kakati musiramu Allah Musaasire omulimu gwe yakola tegunaddayo kulabikako waliwo musiramu omulala Allah Musaasire akyali mulamu agezezaako naye Sheikh Omar Juma Nsereko alhamdulillah waliwo n'abalala bangi bavunulidde Allah Musaasire era bonna sitiri oli asigala n'enkizo ye Allah Musaasire na bonna Allah be yajjulula okutwalizaamu Allah abasonyiwe ne bamasheikh baffe abala bagezaako okuvunula Qur'an nga Sheikh Nkata oyo wa audio ekyo kigambo mwanange kyeyakola kuwandiika Sheikh Ismail Nkata mukaddafu kakati kirala empeera azifuna kyekuba nti osomya Qur'an al-Karim nga tovudde n'otava ku aya nga tonnategeera makulu gaayo empeera nsufu obungi empeera nsufu naye wabanga manyi osoma mu Luwarabu so si Luwarabu Luganda anti olaba osoma mu Luwarabu Luganda n'Oluwarabu lwennyini wano olwo gy'osanga n'Oluwarabu Luganda wano makulu kati onasoma no mu Luwarabu wano ono onasoma mu Luwarabu muzira asoma mu Luwarabu nga ddala lwerwo gy'okumugisa bulungi n'ogitereeza n'empeera nze nno ndi omu ku bakola na Luwarabu Luganda oyo ndi mwalanyi waayo mulungi kuba kati omuntu aliba aliyiga atta makharijul huruf afa atazibunna mudu nawe kenyini ate biri akuleetera obijjirako ddala ebirowoozo kati n'olaba nga ali ku bino kati nze mbulya gunno n'ogisoma otya mu Luwarabu Luganda kisoboka ikhfa zimuduudu byonna obisi inshallah tuwe kuyiga okusomera ddala Luwarabu Imam kati n'onaasomya amakulu gokka Luwarabu talumanyi kuba abamu tuli bakicwale nojja ofuna ey'Oluzungu ya Sheikh Yusuf Ali nange wano mu kusoma amakulu gano nfuna empeera kati nze bennewunyiza akicwale abo balulidda wange nsobola kusoma luno Luwarabu bade manya akicwale oba ndi wadde bulungi nze asoma Oluwarabu gwe mpita akicwale si oyo wewa mu Saudi wafuna Uganda actually yaleeta Yusuf Ali bigambo bya dictionary sime dictionary nga tokiwulira empeera zifuna bonna bafuna empeera naye asoma mu lulimi Oluwarabu enkanika ate nno bajja naba nga teyakutte ne mu mutwe wano bona tabamanyi akutte mu mutwe ate yo naye kirasi ndala fenna tuyayanira kisinga bulungi nga bwasoma kichwale werwaneko n'Olwarabu olusome lusoboka ndooza Imam akichwale ono muzibu okusinga Qur'ani kyemmanyi physics asaaga chemistry asaaga gamba buuza akunze wano nze ompa Qur'ani otampa chemistry kituufu ompa Qur'ani otampa biology kituufu ekisooka bingi bikyuka naye Qur'ani bwe mba nakwata bakara yange yeyo terikyuka niweta myaka emeka bakara yeyo saba Allah tusaasire Allah atuwokwirwanako mu buli kyonna ekitegeeza eddiini naddala ekitabo kya Allah tabaraka wataala mukyala Hanifa Nalule afaananya okuvaako mu mbeera kibuuzo kyalabika kibuliza ebbanga ninduuza lwawo tugoberera Qur'ani ogisoma nga ndi mu nsonga zange nzikirizibwa eva kyogerako wano ndooza lwawo kiriko ebigambo bingi mbamanyi kyetwasinga okulaba nga kyekisinzeko obujulizi soma eri mu mutwe ekitabo tokikwatako wallahu alam soma eri mu mutwe ekitabo tokikwatako essimu terina buzibu kubanga essimu nsome eri mu mutwe oba nsome ey'essimu wabula eri bagita hard copy al-Mushaf al-Sharif gireke buba kakiimamu nga tunzika eri abatulaba okusiiba kwa bonna basiibe kulabika nga kukomye kati okusiiba kw'abalondemu okugenda otandika tusaba Allah ateekemu abagenda okubeera mu balondemu Allahumma amin Ramanzaani terina kyegenze nakyo n'ekimu Ramanzaani tetwala kusiiba Ramanzaani tetwala Qur'an Ramanzaani tetwala kusaddaaka byonna ebirekawo tusigale nabyo
tubikweta mavumbavumba tugende nabyo mu maaso so si Ramadhani weekoma naye webikoma ezo ibada zisigalawo ngera zikyagenda mu maaso bwebaka bwensibiri Imam Sitati zammwe oba naffe anti evidenga nti okusiba kugenda tutandika butandisi bakati Sitati zina basinga yaganize zannema zingoya kumanda okusobola kutandika okw'abantu abo Allah byalondamu n'ateeka mu baddu be tumusaba teeka embaddu kyabbeeyi ki ekiri mu Sitati imaamu obanga asibye omwaka omulamba wangi obanga asibye omwaka omulamba mu nnaku mukaaga ezo asatu mukaaga bw'ogattako mukaaga oba osibye ennaku 365 Allah zaakuwamu kakati ndoza kiri eryatulabira ennaku zina 29 n'obwasatu n'omukaaga bye 365 ndoza kiri eryatuwuliriza empeera ayagala za mwezi gumu oba ayagala za mwaka ani atayinza fenna tuba twagala za mwaka inshallah obake obwabakamaabo sibo twebaza nnyo ttiimu ya Thuraya Islam Media olw'omulimu ogwegenda maaso n'okuweereza era nga kati tuli mu kaweefube kuzimba Thuraya Production House bi'awnihi tabaraka wa taala an qarib okukwatizaako kikulu nnyo ku ttiimu eno okuba ng'ezimba Production House. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Tweyanza nnyo Imam. Amiin ya rabbi.